Okutandikira musaza Buddu ebyeddwaliro eri enabigasa tebinnaggwa abakulira ebyobulamu bagenze ku poliisi ey'ekyotera ebayamba okunoonya eyakwata kontrakita ey'okuzimba maternity ward eyazimbibwa mu ngeri ya gadibenga lye ate nga bagamba nti yawemmenta obukadde bw'ensimbi 15. Omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi y'alina ebikira ku bino. Kansala Nakalyango Regina nga ye minisita w'ebyobulamu ku kyokwa district ey'ekyotera nga lwamu ne bakansala bakedde ku kitebe kya poliisi ekyotera nga baagala poliisi ebayambeko okukwata Ajirubega Moses agambibwa okutwala obukadde 15 okuzimba matenti wodi enabigasa kyokka omulimu n'agukola bubi nnyo nga n'ensimbi ezamuweebwa bagamba nti yazikozesa bulungi nga basaba poliisi ekwate omukulu ono emuleete mu lukiiko lwa disitulikiti abeeko ne byannyonnyola. Sente ne tuzifuna omukulembeze n'azituweereza ne zitakulebeza enakkola awo erinnya ly'omukulembeze ne balivumaganya nnyo naye nga yo mulimu gwa kukola ne bana abandi badde batutuusako ebyokkola ne babyonoona. Nsaba poliisi eyingiremu enoonye omwami Moses Lubegooyo atubuulire ngeri gye yakolamu ebintu ebyo tibiri ku standard n'akamu kyova olaba twatadde ne yinginiya kunninga naye atubuulire lwaki byakolebwa bityo ebyo so mu mbeera eyo ye Haji Lubega Moses ayogerwako ne gye buli kati essimu ze ezimanyiddwa tezinnaddako ng'era poliisi yokka yeesigalidde okolo omulimo ogw'okumunoonya. Kula CBSFM, nze Sozi Ssekimpi Lwazi, kyotera. Musaza Mahogola akulira enzirukanya y'emirimu ya lutikko y'ekitovu Reverend Father Anthony Kakumba si musanyufu n'ebintu ebimu ebigenda mu maaso mu Uganda era agambye nti singa tewabeerawo kikolebwa ky'amangu abantu bayinza okwetamwa. Omusasi wa Omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebisingawo. Atwala lutikko y'ekitovu Reverend Father Anthony Kakumba alabudde ebitongole ebyokwerinda olw'obutakola ekyo kye bateekeddwa kukola ssaako akakiiko ak'ebyokulonda okulangirira bikaagala n'agamba nti singa bino tebikomezebwa biyinza okuvaako entalo. Avumiridde ku buli ake obukenuzi n'obuli bw'enguzi ebisusse ssaako obutabanguko mu maka n'abazadde olw'okufuula abaana baabwe naddala ab'obuwala ekyobugagga nga bakanda n'okusalira ababeera baagala okubawasa ensimbi ennyingi n'ebintu ebiwerako n'asaba Clinton Kabumbuli engeri gy'ayigiriziddwako okubyewala atalabire ku kitaawe nti weewaawo takyali mubaka naye yasigala aweereza abantu be. Father Kakumba asinzidde mu kitambiro kya misa ekya ategekeddwa mu makage yali omubaka wa Mawogola Omulangira Joseph Kitayimbwa Ssekabiito Endayiga mu Gomba y'Rwebitakuli okwebaza Katonda olwa mutabani we Omulangira George Clinton Kabumbuli okukongola diguli mu kubala ebitabo mu ssettendekero Wandejje. Kitaawe w'omujaguza Joseph Kitayimbwa Ssekabiito yeebazizza abantu abakyamukkiririzaamu abasaba okugenda mu maaso n'obumu obwo ate n'okulaba nga beenyigira mu nteekateeka ezigenda mu maaso okulaba nga beegemesa. Muteesa eyawumula Ssaalongo Peter Ddungu Kwatanya avumiridde ku mulwa omungi oguli mu bantu n'agamba nti bagenda kutuuka ekiseera nga bali abantu bannaabwe n'asaba abantu bano okukuuma ettaka lyabwe kubanga bangi abalitunuulidde. Nze Gimasakabiito kulwa CBS wano Endayiga. Musaza Singo District ye Kasanda etaddewo olukiiko olunaayamba abayizi n'abazadde okwetegekera okudda ku masomero. Omusasi waffe Ssebuufu Baana ba Kintu katuwe ebikirawo. Abakulembeze mu District ye Kasanda batonzeewo olukiiko lw'abantu 10-10 ku buli kyalo okugenda nga luyita mu bazadde okubakubiriza okuzzaayo abaana baabwe ku masomero wamu n'okukubiriza abaana bano okuddayo basome. Nkubiriza olukiiko lwa disitulikiti ye Kasanda Katumba Mugerwa Godfrey ategeezezza nti kino bakikoze olw'okuba bakizudde ng'abazadde bangi engeri gye bamaze ebbanga nga tetusomesa baana olw'omuggalo ogubaddewo kiviiriddeko bangi okulagajjala bw'aba ti kwe kutondawo akakiiko kano ak'abantu 10-10 kabajjukize obuvunaanyizibwa bwabwe. Katumba Mugerwa annyonnyodde nti akakiiko kano ke kamu era kagenda kufefetta n'abaana bonna nga bagende nga babajjukiza okuddayo mu masomero ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogujja omwaka ogujja nga gavumenti bwe yateeseteese. Kyo kisobozesa disitulikiti eno ey'Kasanda okutumbula ebyenjigiriza bireme kusereba nnyo olw'omuggalo ogubaddewo ogw'ekirwadde ekya COVID-19.
Anyonyo denti, bonga haba kulembeze, abebi ofuzi wa muna abevu nanyizi wa kubienjigiriza mdistrikti ene yeka sanda. Ogwawe bagukoze ogwo kulambula amasomero gonna okulaba embeera kigigalimu era ne bafuwa okulaba nga embeera bagitereeza. Kino kisobozesa abayizi okuddayo okusoma nga tewali kintu kyonna kibataataganya. Wano w'asinzidde n'asaba abazadde mu kitundu kino okwerekereza akasente basobole okulaba nga baweerera abaana baabwe. Twamaze dda okutendeka abakulu b'amasomero aga primary n'aga secondary omwo mwe muli aga gavumenti n'ag'obwannannyini. Bamaze okutendekebwa okulaba engeri kigye banengangamu embeera ey'okuddamu okusomesa abaana oluvannyuma lwa COVID, ate era nga ne COVID tukyamulimu. Era tusuubira abakulu b'amasomero bano bali mu nteekateeka okusisinkana abasomesa bebakozesa bebakola nabo okulaba nga nabo babuugiwaza mu ngeri kigye bagenda okwenganga embeera eno. Twamala dda okulaba nga tuteekateeka bulungi abantu 10-10 buli kyalo be twayita village education volunteers okulabira ddala nga batuyambako mu nteekateeka naddala ey'okusaggula abaana okubazza ku ssomero. Ffe ennaku zino enkulu Krisimansi lusooka, ennaku zonna enkulu zino tugenda kuzirya ng'ate bwe tuyita mu bantu baffe mu disitulikiti yonna eya Kassanda okulaba nga tubakunga okuzza abaana ku ssomero. Sebofu baana ba kintu CBS FM esingo. Musaza Maokota eyaliko omumyuka wa ssenkulu owa Makerere University Professor John Dumba Sentamu agambye nti government bwebe eyagala omutindo gw'ebyenjigiriza gulinnye ky'ekiseera eyongeza abasomesa omusaala kubanga omusaala gw'abasomesa gukyali mutono ddala nga kiviiriddeko bangi okudduka mu busomesa. Professor John Dumba Sentamu asinzidde ku kyalo obunnamu eri mu muluka gw'e Kakoola mu Town Council y'Empigi. Musaza Maokota ku mukolo ogw'okugulawo essomero lya Central Fayiro Junior School obunnamu eri n'agamba nti oluvannyuma lwa gavumenti okujjawo omuggalo ku masomero n'okuyisa abayizi obutereevu okugenda mu bibiina ebiddako omutindo gw'ebyenjigiriza gugenda kuserebamu. Professor John Dumba Sentamu agambye nti ekiseera gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ebyenjigiriza eyiyeeyo obukodyo obujja okuyitimusa ebyenjigiriza nti naye kati ekirina okukulembera kwe kwongeza abasomesa omusaala. Kino gwa education kugenda kukka n'olwekyo minisitule education erina okujjayo n'obukodyo obulala kubulira abasomesa batekemu amaanyi. Gavumenti nekola ki? Ndowooza gavumenti efe ku basomesa ekiziki ebawe ssente zibeetaaga lwanyo si zibagaba era kiolanga bwalaba nabasawo kwegamba bakola omuno gw'amaanyi nnyo era nga omusomesa bagira ti bakola omuno gw'amaanyi nnyo. N'olwekyo ntina gwaffe okugendako waggulu gavumenti erina okujja eyambe abasomesa baabwe omusaala gwegasa kijja kuyambako kubanga abasomesa abantu bagenda kuddayo okusomesa lwaki kubanga emisensenetro nnyo. N'olwekyo tukole tutya gavumenti erina okugira ki erina okujja eyambe. Professor Dumba Sentamu era yeebazizza omutandisi w'essomero lya Central Fayiro Junior School obunnamu eri Reverend Father Dennis Kasulo olw'okutwala enkulaakulana mu kitundu gy'azaalibwa. Yakulira olukiiko olukulembeze olw'essomero lya Central Fayiro Junior School obunnamu eri Reverend Father Muyanja Steven n'omukulu w'essomero eryo Ted Nanyanzi bategeezezza nti okubangula omwana tekulina kukoma ku bintu ebisomesebwa mu kibiina byokka nga y'ensonga ebatandisizzaawo amasomo agawa abayizi amagezi ag'omu mitwe. Father Dennis Kasulo omutandisi Somereri agambye nti ngaayita mu kibiina kye yatandikawo ekya Stepping Stones Foundation of Hope yafuna ekinyegenyege okutandikawo essomero mu kitundu gy'azaalibwa. Bwe nakola research yandaga nti the key change factors in a community are usually our mothers. And so when we educate our mothers, it is easy to transform an entire family and to go from there to transform entire communities. That is why you see all our graduates are young women. You know, when you teach one of these, you are sure that their kids will go to school, right? Musaza Singo mukakabaka Kintu mukembuga Sharifa kiri mutumu kunganya mwenyamivu olwabe wangamya mu nsonga z'ebyennono ze batayinako buvunanyizibwa n'alungamya nti omumbejja nangoma yewe kifundi kwa ebuluuli wansi w'obukulembeze obw'obwakabaka bwa Buganda so si muntu mulala yenna.
Mukachi ntu Sharifa chiri mutumu kunganya abadde mu masiro ga Ssekabaka Waswa Mwanga Winyichwa Male ekibula la Musingo. Nga abadde musomeso wenja ulo kuntu jeyo kugulawe mbuge ya zimbidwa abalangira b'ekibula la eyawe mense ensimbi obukadobu kunukiriza mchikumi na alunga myanti omumbeja na ngoma ye mwana wa Kabaka Kintu omubereberye. Obuluyo obo siwa saba luri chinu manyo okulaba nga saba luri avayo na agambo waka wako obubuwe sibu uwe elambo vanjanga mukachi tu obuluri wa nyangoma nyangoma nwashi obwe dababa gamanti ya gati wako enono baka waka wana beba maloktula mungoma zawe bakule mbele waka waka wa Buganda meba simbe fumu kulusozi nyangoma sovola wababa gamba ya atwala obulongo obo yemwana omulongo omuki olusozi olwo luyitibwa olusozi balongo era baabalaalo baluyita oba abanyolo muluyita kanyamushunga. Mukachintu kiri mutumu kunganya alambuludde ebyafaayo bya Kabaka Kintu n'alungamiza ddala ensibuko yonna. Oluganda lwa Kabaka Kintu lwasaasaana kyokka ne mwerabira nti muli baaluganda. Ntambudde mu bwakabaka bw'e Bunyoro nga ndina essaawa biito ne ŋŋenda ku bwakabaka bwa Busoga nga bonna balajja n'ekintu kimu. Tuyambe nga bw'oli mu Kembugo tukuŋŋaanye naye ffe tebakyatumanyi nga bazzukulu ba Kintu. Kateme ku baana Kabaka Kintu be yazaala. Abaana bano tuwogerako Waswa Winyi wano we tuli Ssekabaka ekibula ne Kato Ssekabaka Ebugumya twana bakka ne bali mu mpumumpu emu tulinamu ne Katoka Sagama aliyetoro wamu ne Nasolo owe Buluwanyi. Empumumpu emu Kabaka Kintu yazaala omwana ayitibwa Keya Katoto. Keya Katoto oyo nno yavaamu Muteesa Asira era ye mwana yasiba engozi mwennaku emutambulira etulebuukanya eyessese wamu ne Nasolo we batandikira okutuula ku ngozi eyo era n'olusozi lwabwe kwe bakolera emikolo kwe baalegera ngoma etibwa Mujaguzo jeruli baliita ngoma ebulubaale. Mukaka Kabaka Kintu alambuludde ensonga ez'enjawulo eri abalangira abasimba ekibulala n'abalangira abalala bonna. Sebo sawa Kabaka Kintu bw'omwegendereza entambula ye batawaanya mpanvu sisobola gibanyonyola ku mukolo guno n'enjimalayo ayina we yabuliranga n'agenda mu bitundu ebirala kyokka bw'abadda mugamba oyo Kabaka Kintu omuzaale oli ye mutonde batwayo ababula bubuzi ngattaitu abataka Kabaka Kintu be yali nabo wano be yatambula babunadde Buganda nabo Kabaka Kintu ye Kabaka tuulirayo Kabaka Kintu ye yasooka okuba omutembuzi mu Bunyoro muno n'azaala kakama ne Kayiru n'atambula n'abalekawo era omwana oyo kwomu n'atambula nga atambulira mu nfi wakati w'ennono y'abalangira n'abambejja. Nalinya wa masiro ga Ssekabaka Winyi ekibula la Musingo nalinya Dina Kigga Mukaalukidi yebazizza nnyo abalangira n'abambejja olw'enkolagana gye bongedde okunyweza era n'abasaba bagende mu maaso. Ssaababiito w'ekibula la omulangira wa Lugembe Samuel Kateregga asinzidde ku ntu gy'eyo ne yeeyanza Ssaabasajja Kabaka olw'okubawa emisomo ku by'enkulaakulana gy'agambye nti gibayambye ennyo. Abalangira tetuteekwa okufuka mbozi ya nsi eno, tuteekwa okufuka mbozi enyumira abantu. Enyumira abazzukulu baffe okuva mu bika eby'enjawulo. Lwaki tukolya entalo ku jjinja mawuuno gye tumanyidde ddala nti nnono yaffe? Lwaki abalangira twenyigira mu kutunda ennyumba z'abalongese buku? Tuteekwa okuba abagenzigenzi ng'obwana bw'omusota, oba tuteekwa okuba abakalabakalaba ng'obuwobuto, oba tukanaba okutandika kutambula ne kasitama. Ekiseera kijja kutuuka ffe tubirenga tubeere mu mmombozi ku nsi yaffe. Ng'omotoka agambye nti nno abasanyawo ennono yaffe ate baffe lwaki? Musa Zakabula amyuka omukubiriza wa parlamenti Anita Among yeeyamye okukwatirako abaka ba parlamenti abakiikirira lya Ntonde mu nteekateekezo okukulaakulanya ebitundu byabwe bye bakiikirira. Amyuka Speaker Anita Among omubaka bwatise Minister wa Kampala Minsa Kabanda ku mukolo gw'okusonda ensimbi ez'okumaliriza ekkanisa eya Lwakajula Church of Uganda eyali ezimbibwa omugenzi General Pecos Kuteesa asanyukidde abakulembeze b'erya Ntonde abakolaganira awamu newandibadde nga baavuganya mu kulonda okuwedde. Minisita Minsa Kabanda asabye bannalya Ntonde bawagire enteekateeka za gavumenti zonna ezireetebwa mu kitundu naddala ez'okukulaakulanya abantu. Ngewaffe Kampala tuli bayeesimbawo n'emukono mwakiwulidde nti abeesimbyewo bavuganya bafuuka ba rivals oba ba rebels kubanga baba bakumpi ba rebelinga ne mu NRM ne wanongeza okulanga bonna bali ku COSM
so kitegeza nti bonna bali ku development tebali ku bali na service delivery tebali ku government katika twewalane ng'ebitundu ebimisinga obungi bwe biri tiwesimbawo n'omuntu to government nno omuwala ne paka paka Mwango savingam pati yange jen savingam chaya gade chirunji nyo osigalenga osavinga pati pati nene nyo kusinga gumutaba yesi imbieo so chita geza ntiboli noku vango wagira pati yo okusinga ate gwengo omuntu Nyini intebe w'ekibiina eky'abagagga kwagala na Godfrey Kirumira atenderezza omulimu ogwakolebwa omugenzi General Pecos Kuteesa olw'okuzimba ekkanisa y'e Lwakajula Church of Uganda n'asuubiza okwongera okubakwasizaako bamaliriza omulimu guno. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwegatyo bwe gagenze tuddingana ku ssaawa 8 n'amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya Bassa.